bakadde bange mbabuzaako ne mbebaza emirimu gye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala muli mutya mikwano gyange obulamu bugamba ki nze Julius Katongole mumiransanafu mazze okutuuka olwaleero ziri essaawa 9:05 wano mu ggwanga Uganda Julius Katongole ntuuse okubabuuzaako n'okubebaza egyo emirimu gye mukola bagamba yagala okwogera ne Julius Katongole ennamba yange eri 0702222758 0702222758 muli mutya abakadde bange obulamu bugamba ki bagamba tebinnaggwa era mbagamba twekwase Katonda twegayirire Katonda oyo Katonda yasinga amaanyi Katonda yasinga okumanya era Katonda yatusinga byonna okubitegeera era tubagamba mu kaseera kano tulina okwekwasa oyo nnyini kisa era mbadde mbagambye nti tulina novena gye tusoma naddala okusabira muganda waffe Fred Kajubirumbuye eya Yuda Tadeo omutuukirivu Yuda Tadeo omutuukirivu ono ayambye nnyo nyaffe ekereziya wano mu Uganda ekitebe kya Yuda Tadeo kiri naggulu era tuba twegayirira tulina okulaba nga Yuda Tadeo ono tumusaba kubanga Yuda Tadeo akola ebyamaanyi era akola ebyamagero nyaffe ekereziya aterawo naddala abatuukirivu bano okwekwasa Katonda okweryowa mu myoyo tulabe nga tutambulira ddala bulungi era ekyo kye kisinga obukulu mwenna abali eyo mbabuuzaako ne mbebaza emirimu gye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala muliyo mutya mikwano gyange mbalamusaako mwenna abafunye ebizibu mawanga ag'enjawulo abali wano mu Uganda abali emitala w'amayanja na mwenna ebizibu bye mufunye tubasaasira mugume mwekwase Katonda kubanga Katonda yasinga amaanyi Katonda yasinga obugagga ate Katonda yasinga ekisa buli lwekwasa Katonda buli kimu kikola ki kitereera era mu kino mbagamba mu Katonda bwe mumusaba mumusabire ddala temukoowa ate tulabe nga tutambulira ddala bulungi okutuuka kw'ebyo bye tulina okugendako baganda bange mbabuuzaako mwenna mukwano gwange Bobby Yanga nkubuuzaako oliotya mukwano gwange Bobby Yanga Bobby Yanga nkwagala nnyo kubanga gw'omu ku basajja abateetiririra mu nsonga ky'ova olaba Bobby Yanga oyo be baana be tutera okugamba nti tubakwase nnyaffe biikira Maria abakuume era babeere ku mulamu ogwo ogw'okukyusa Uganda Bobby Yanga webale ggwe omunyankole yasalawo naddala okwagala Pulezidenti waffe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti bannayuganda gwe baalonda mwebale butatiririra mukulembeze w'eggwanga kubanga Kyagulanyi Robert Ssentamu abaana abo bayimiridde naye mu mbeera yonna so muganda wange Bobby Yanga webale nnyo webali eddala njala okutwala omukisa guno nga sinabawa updates eziriwo okuyozaayoza komuredi ane wa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu Mama Solomon webale nnyo webalire ddala omukyalo ono tumwebaza Katonda yatuleetera Mama Solomoni Mama Solo komuredi ane wa Pulezidenti olwaleero mazaalibwage naye omukyalo ono era nsaasira bano babebekulu abaawasa ebiwojjolo kubanga kati omukyalo ono Bambie Ssegirinya olwaleero ntunudde ekitimba kyonna nebyakoze nengamba Katonda muge mulungi nengamba Katonda yebale kubanga Bambie tungo Ssegirinya first lady waffe webale butatulia mulukwe webale Mama Solomon kutwagala webale kwagala Uganda omulala yali gambe Pulezidenti Ssegirinya nti lekera awo ne Mama Solomon happy birthday komuledi ani wa Pulezidenti era mukino mwenna abali eyo naddala ba smart wires mufuna abakyala bwe batyo omukyala mulungi omukyala anyirira omukyala mugezi omukyala buli kimu Mama Solomon otunula n'ogamba oba omukyala n'abaana abana baba musiba ku busibi
nga buli mwaka asinga bano aba smart wires no gamba yi buli chimuka tonda ya chua President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mama Solomon ayambye abantu mu gwanga abenja ulo. Mama Solomon first lady wa fe na ayamba abakyala abembuto ne bamukubatia gasi naye ngolaba iyo mukyalo yo Katonda ya muunda era bannangi Katonda agabira abantu abaine meme jude. President Robert Kyagulanyi Ssentamu ya Katonda yakuwa omukyala era sipesiyoza yalyoka nakukyawa kubanga bannaye omukyala twali baddewa. Mama Solomon omutima gwo ina Katonda akugabirire. Abasajja bano tebaba kutta Bishop Lwanga yali baddewo n'alaba kubyamagero ng'oli first lady wa Uganda kubanga ye yabagatta mu bufumbo obutukuvu weebala obutatya mu lukwe mu president waffe. Mama Solomon mukyala munyankole nena agamba nedda kanfumbirwe Robert Kyagulanyi Ssentamu era mu abavubuka baba w'ekyokuyiga. Mama Solomon ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu baba debava mu bwavu ne batambula Mama Solo ne batambula n'agamba sendi ne Bobby n'amukulaakulanya ne babeera bonna oli kya bugagga mu nsi Uganda era Mama Solomon fenga abavubuka tukwebaza bannayuganda tukwebaza okubeera ne president wa Uganda olulenzi ne luva emagere nga lukubye suuti n'ogamba kyekyo president kyekyo kuba tulaba mwami Museveni walwo lwaveeringa esaati zonna tezitegerekeka ng'empale tezitegerekeka ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu the general of Uganda averinga akubye olusuuti lwerwo n'ogamba kiki kino owali omukyalo omugezi ewali omukyalo omulungi buli kimu kibeerawo. Mama Solomon weebale nnyo weebalire ddala mukama akuwangaze mukyala gwe y'ensonga lwaki Katonda yakuwa figa ey'abambejja y'ensonga lwaki Katonda yakuwa kafeesi kasimayiro akalungi era weebale n'ofuna olulenzi olugogovu abo bannayuganda be lwagadde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mama Solo genda kujjukirwa mu byafaayo oba oyina emyaka emeka mbadde nange nyumyamu ne komuledi ane wange nangamba Mama Solomon alaika aina emyaka 23 ngenda kubuuza kuba ogira bikolinga wa 18 omukyala anyirira omukyala omukozi omusanga ebusaabala akola kino akola kiri omukyala atasosola mu bantu nagamba Mr. Katongolo oliyote nange nekaluba ne ngamba Katonda wange first lady ampise Mr. Katongole nayimirira nakubuuza bannange bannayuganda eyo famire mugiyigireko mujja kwejjusa nga famire eyo teriiwo mugiyigireko mu abali mu bufumbo Bobi Waini ne mukyala Babi Tungo Kyagulanyi mukama abaweche musingo okwagala happy birthday Mama Solomon Mama Subi Mama Shadraka Mama Shalomu ate Mama Uganda kyekisingira ddala wafuuka mama waffe tujja kusabira mu mbeera yonna ntandise amawulire sharing a video bakade bange amawulire agakajja ku tebo wano Mr. Update Honorable Muhammad Ssegirinya ne Honorable Allan Sewanyana March in the West Honorable Muhammad Ssegirinya Mr. Update wakawempe North Constituency baba limandize Ekitalya enaku 14 ze weeks 2 ku nsonga y'ebijambiya era kooti ye Masaka etudde ku ssaawa zibadde 8 Mr. Update Honorable Ssegirinya Muhammad ne Honorable Sewanyana n'abala abantu babiri ne babasindika ku alimanda Ekitalya era twagala bategeeza bannayuganda mwenna gye muli nti essaawa zino nga sinaba amawulire malala njagala bategeeza waliwo ebiboosiboosi ebitambula ebyo tewali gwe muyina kwenkanya ku president waffe era kino mukitegeerere ddala bulungi era mwami Museveni tubagamba byonna bye mukola
Bwemba mwagala okugunjawo obukundi bwammwe obukuba NUP tubalaba. Bwemba mwagala okukola ebyammwe bye mukola tubalaba. Mwe bannayuganda abali eyo byonna mubikole. Ne Bobi Wine asigalanga ye. Tewali yenkana Bobi Wine mu NUP. Kino mukijja ku nze. Era wewe nanga oli eyo ngolosa osobola okufuuka Bobi Wine kyali mu kaseera kano. Weewummuzeeko. Ife bakatongole bamumira sana. Tukimanyi Museveni ayinza okuyita makubo ge. Alowooze nti ajja kuleeta kadi ka NUP bulooku. We are watching you. Era gwali eyo weewummuzeeko. Ku nsonga zo zonna kubanga bino si byakusaaga. Bino byakununula Uganda. Tuli mu revolution nga Robert Kyagulanyi Ssentamu, president wa Uganda yagikulembera. Era mu kino mwami Museveni byonna byopanga ebyo natubiraba. Era tukutunuulidde. Gwe munnayuganda ali eyo abali ku social media. President Bobi Wine yabeera waggulu. Era mu kino abalengera era abalaba era abakenga. Njo bategeeza Honorable Mama Ssegirinya omubaka akawempe North onako olwaleero bamulimandinze ekitalya prison bamusomedde emisango mu kkooti e Masaka. Honorable Ssegirinya bamusindise ekitalya ne Honorable Allan Sewanyana okulaba nti kubanga mwami Museveni ne government ye basitegize ekintu kino ekyebijambiya ne bajja ababaka babiri aba NUP Honorable Mamadi Ssegirinya ne Honorable Allan Sewanyana. Kati sawa zino Ssegirinya ali mu kadukulu ne Honorable Allan Sewanyana babasindise ekitalya bagenda kumalayo wiki bbiri. Era kino kikoleddwa omulamuzi w'eddaala erisooka. Omusango gwe bataddeko gwa capital offense. Omusango munene gwakutta bantu gwakuba bijambiya. Awo nno kiwalaga kiba na Uganda mwenna gye muli nti mwami Museveni ne government ye bapulaninga okuleeta abantu babuzeebuze naddala ku nsonga ezo ezabanna Uganda baagala okuleetawo ebintu ebitategeerekeka. Naye tubagamba mubiwochinge temuva ku mulamwa. Mutunuulire buli ekigenda maaso mu kaseera kano. Tubagamba baganda bange ebiriwo ku babaka baffe aba NUP si birungi. Honorable Ssegirinya agenda kusula kitalya. Era tubasuubiza tugenda kugendayo nga NUP nga pate tulabenga ensonga eyo tugikolerako ddala ng'era tugirondoola. Era tujagyetegereza tugamba kiki ekiri emabega waakyo. Era mu kino kitutwala wa era nga NUP kigenda tukuba wa. Era tubagamba tugenda genda tulabe nga ababaka abo tubabereramu nga bali ekitalya. Tuwebaza bannayuganda mwenna gye muli abalina kye mukoze naddala ku nsonga z'okubanja Fred Kajobirumbuye. Olwaleero ensonga enkulu ge mazaalibwa aga First Lady Bambie Ssegirinya Kyagulanyi Kagaju. Bambie Ssegirinya Kyagulanyi mama affe amazaalibwa gamusanze mu ggwanga erya South Africa. Bambie Ssegirinya omukyalo oyo tumwebaze akensukiso. Kubanga ataba kuba Bambie Ssegirinya Kyagulanyi temwalirabye ku President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abalala kazini tebamutta. Ne Bambie yagamba nedda. Komredi ane tuvudde mu day one kakati mwagala mutwala mu State House. Mwami Museveni ne government ye ne bakola bi black mailu ne baleta buli kimu. First Lady waffe Bambie Ssegirinya Kyagulanyi n'agamba nedda. Komredi ane tukusaba obere bwoti ne bwoti. Era n'abeera n'omwami we onako olwaleero ensi yonna etenda Bambie Ssegirinya Kyagulanyi. Wano mu Uganda twagala okwebaza mukadde waffe. Webale nnyo webalire ddala. Mama webale nnyo webalire ddala Bambie Ssegirinya Kyagulanyi. Olyawo South Africa ne tukwagaliza amazaalibwa amalungi. First Lady wa fono aina omutima omulungi.
Aina omutima ogwagalisa bana Uganda. Twagala tumukwase nya Ferikira Maria omuzadde omukumi amuwambatire era muyambe asobole okukola ki okubeera obulungi naddala mirimo gyakola. Mama Babi Itungo Kyagulanye. Jukira ekifaananyi kitaffe Ssaabasumba. Dr. Cyprian Kisolwango omugezi kyeyakwasa ekyamaka amatukuvu. Tulabenga eggwanga Uganda tulinunula era tukwasa ebyo byonna ebirungi bibeere maka gammwe naddala ku lunaku luno olw'amazaalibwa. Bakadde bange ensonga eriwo yeeyo wammanga era nga tubagamba nti Mr. Update naye njabategeeza bannayuganda. Mr. Update tumusabire n'Honorable Allan Sewanyana. Naye twagala okutegeeza ababaka ba Parliament abali mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Mwena gye muli ebintu byonna mubikole. Naye twegenderese dikiteta Museveni. Mu kaseera kano fengaba NUP tuli mu revolution. Era President Robert Kyagulanye Ssentam tulina mukipingira waggulu. Mwami Museveni asobola okukola ebintu bye byenyita mu ng'ayita mu nsonda. Mwami Museveni asobola okukola ebintu bye ng'ayita mu nsonda ez'enjawulo okunafuya NUP. Ne mu kino ebyo byonna tebijja kusoboka mu kaseera kano. Era tubagamba mikwano gyange yonna kye muli nti amaaso temugabikka wabula mutunule. Bino ebiri mu Uganda byonna mwetaaga bitunuulira n'eriisa ejjogi. Era mbagamba mwenamba woninga abatandise okunafuya President Robert Kyagulanye Ssentam ne mukompeyalinga n'abantu abalala. Ekyo kikyamu. Bannayuganda mwina okubeera alert. Ekyo kye tubagamba kubanga kyekisinga obukulu. Ne diversions eza Mwami Museveni tujja kuzitunuulira naye nga tetuziwa makulu. Ngese ku Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali. Sharinga video mbawe ku mawulire aga Fred Kajoberumbuye kubanga ge musinze okwagala ennaku zino. Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali abali mu novena fete nagwe sabira lumbuye mukole moyo mutokerevo ajja tuyamba. Amawulire genfunye ku Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali mushalinge video ngabawe. Bakadde bange olunaku olweggulo nafunye amawulire sawa zabadde mukaaga gwa kiro. Kigatto wange alyettake nantegeeza ebigambo bino wammanga. Bakadde bange Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali najja ne mbagamba wano nti waliwo abasajja abaagala okumuwa obutwa. Abasajja bano okuli Hussein Semyalo eyazze Uganda, Mbabali Musa, Basmati Wayazi n'abalala. Bakadde bange mbategeeza ebigambo bino mu bibuulye bulungi. Onako olweggulo Kigatto wange ali mu Butuluuki yantegeezesa bulungi nti Fred Kajoberumbuye alias Chemical Ali bana basajja baamutulugunya. Era bwe baamutulugunya, entulugunya gye baamutulugunyaamu n'endafuya obulamu bwe. Nti era Lumbuye Fred abasajja bamunyise ne bamukola buli kimu. Abasajja okumanya babi era tebaagalira ddala ggwanga Uganda. Tebaagala Fred Kajoberumbuye. Nti essaawa zino Fred Kajoberumbuye okutunula takyasobola na kulaba. Tasbambaine eddagala lye baamukuba naddala mu maaso nga kino kiki. Asobola okwogera naye omuntu bw'ajja mu face tasobola mulaba. Era bano ne bamutulugunya ne bakola buli kimu nti Lumbuye baatuusa okulaba ng'embeera ebasusseeko. Kubanga lwaki bakola kino
tebagala alabe bantu bajja mulambula. Kubanga waliwo abamu naddala abali mu Butuluki. Government ya Mwami Museveni beya sindika mu Butuluki okulabanga basanyawo obulamu bwa Fred Kajubirumbuye. Era ntegezeddwako bakadde bange nti Rumbuye Fred alias Kemiko Ali mukwano gwammwe amaaso abasajja baga kubamu eddagala. Abasajja baga kubamu eddagala amaaso ga Rumbuye. Era mu kino nga bapulaninga baganda bange tusabe Katonda. Abasajja bano bapulaninga okulabanga Rumbuye amaaso ge bajja ne bakola ebyambyone byonna bye basobola okukola ne bamuwa n'emmere erimu obutwa. Era kigatto wange ali awo mu Butuluki antegeezezza bulungi nti essaawa zino bannayuganda bonna gye bali basabire Fred Kajubirumbuye. Bano abantu pulaani yaabwe eri etya ku Fred Kajubirumbuye. Ekisookera ddala kwe kulaba nti Fred Kajubirumbuye taddamu kwogera. Bayinza obutamutta naye nga nategeezeddwako ne pulaani ey'okumuweera obutwa mu mmere weeri. Bagenda mukuba eddagala nga lye baakubaji usaini kyanjo abeere nga takyasobola kwogera ng'olulimi lugira bugizi luti ng'era asobola okulaba. Era ne maaso eddagala lye baamukubye mu maaso ekigendererwa bwa kyabwe kyekiruwa. Wuliriza. Usaini Semyalo, Ambassador Stephen Mubiru, Basmati Wayazi, abali Life Family, n'abalala bwe batula mu meeting zaabwe essaawa zino Fred Kajubirumbuye baagala omuteekako ekintu kye bayita permanent damage ekigenda okumulemesa ng'okwogera. Era eddagala lye eddagala eryo lye baapulaaniza okumukuba balabe nga Rumbuye takyasobola kukomawo kwogera na kintu na kimu. Era ntegeezeddwako wulire emboozi eno wammanga ekaabya. Abasajja bano babi. Abasajja baayingira ne bateeka sikuliini awo ku immigration mu kasenge katocha. Ne babeera ng'abakulu be Uganda balengera buli kimu. Ne batandika okunyiga Fred Kajubirumbuye ebitundu by'ebyekyama. Ne bamukwata buli wamu. Ne bamutulukunya musajja wattu. Ne bamukuba empi. Ne baleeta obutambi. Ne bamugamba kino wayogera kyaki. Era gwe munnayuganda akugamba tikya mumusabire. Kubanga kigatto wange ankubidde essimu ng'akaaba n'okukaaba n'angamba mu miransanafu. Okimanyi nti Rumbuye abasajja baamuyisa bubi. Rumbuye abasajja okumanya baamutulukunya era ne bamukubira ddala nti Fred Kajubirumbuye essaawa zino musajja wattu n'okulya tekisoboka. Okulya tekisoboka. Yasooka n'agaana nga teyasiga basajja bali alawundi. Ng'abasajja bamugamba lya emmere musajja wattu n'abagamba nedda. Naye twebazaaliwa mukyalo omu abadde akukusa otuzzi n'atumuwa. Obulamu bwa Fred Kajubirumbuye bannange si bwangu. Mbagamba bintu mubijjemu omuzannyo. Abagamba nti ali safe abalimba. Tewali bwa safe bwayo. Era Mwami Museveni ne government ye tebatudde. Baagala okulaba nga Fred Kajubirumbuye alias teacher Kemiko Ali bamusanyawo. Tulina okweberera mu bakadde bange. Abafere bangi. Abaagala okumala obulamu bwa Fred Kajubi. Mwami Museveni na Ambassador Stephen Mubiru twagala Fred Kajubi. Era nfunye amawulire amalala. Wuliriza emboozi. Okumanya abantu babi. Era bannange bikaabya. Binakuwaza. Mubadde mukimanyi nti Fred Kajubirumbuye alias Kemiko Ali nti waliwo abaamulikoodinga nga mikwano gye. Dr. Agnes Kaziba nga gwe omumbejja ye maama wo bulijjo bamulikoodinga bu audio. Dr. Agnes Kaziba baali koodinga Rumbuye kyokka nga bajja ne bamwebuuzisa
Nti akemiko ali chechi genda maso. Musajja tunayogera. Ngalo sabayogera nabo bantu. Abasajja recording zizo nabazina. Ebintu bino bikabya baganda bange. Baganda bange ababagamba nti ali sefu babalimba. Embera Fred Kajubirumbi yekabya. Tulwane nga bwe kisoboka omusajja aveeyo. Abasajja olaba ebigambo bimbula olunaku olwaleero. Omusajja ngambe nti Rumbuye we baamusibira era ku immigration akadukulu baamuteeka ali mu bwogu. Ali mu bwogu, tewali yadde mawulire, tewali yadde ki. Olugoye lwe baamukwatiramu ekipale kyakyalimu. Baganda bange, ebintu bino mbibagamba n'ebinakuwaza. Abasajja bano basanyufu ku mbeera eri mu Uganda kati bantu tebagoberera bigenda maaso olw'obutabaawo bwa ticha. Era bakola meetings ez'enjawulo. Essaawa zino baagala kusaanyawo obulamu bwa Rumbuye. Nabagamba nti abantu abamu bagagga era bayina ssente. Bawaayo ticha Fred Kajubirumbuye era be bakola buli ekisoboka nga bagamba Rumbuye aleme kuvaayo. Era abo be mulaba abeewozaawozaako bali mu balimba. Naye nga mukwano gwammwe ticha wammwe Fred Kajubirumbuye waakiri obeera mu ntaana. Embera jali musinunji. Tiche embera.